Omukulu Bobi waini bamutabukidde ani amutabukidde lindirira video mu massa wobikabya no atenga Yesu zani makula mukyala wa Pastor Bugingo munanga atabukidde abo bonna bonna abamuvuma ku mukutu ogwa Facebook video nayo injikuletedde Donia Sia yakwatiddwa polisi ku kisawe Entebbe birindirire nabyo mbine bifembale maziga merere bikabya Atenga ye maama Nnabagereka amaziga gamuyisemu ensonga lwaki nindira mu katono mu masawo adija kigoze ne kauvinika yanja baba yisiza mu egali e video inje kuletedde agonaga singa wawo gobo lindira kuwesha media yoge kwalito setuka ngenda kupanga byonna imbi kutusa ko mujye baleko je mwakedde okukola ko luna ko lwalero kansubire nti jatambudde bulungi nnyo abantu bembale tuba sasidde ko nyonga mulabye naama tababa mikwano gwena ya subscribing atweyanziza nyo tweyanzaga gwena Nnabagereka maso Oberenga wa subscribing ekigambo ekyo kyolengera mukale ya ready wansawo kyokonako buterevu hogena kubanga otwega seko tewera bila nokukona kukadako osobola okufuna notifications buli wenteka yo video mpya ne obo ina comment jitulekera wo mu comments section mukwano video yeno jimpeleka like tugene mu maso a'udhu minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga za maka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lwejjinja bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako Bobango tuse ekitigoma ku stage osobola okulaba aba boda boda ne bakuleta waka oba nokubira ku namba ze simu ezo Mtandise ne mama Jonah madam close the old drop munanga omuchialo no emabegawo yavayo natuga mati ali munteka teka ejaba sex workers oba tubayite banekolera jange abetunda ba prostitutes kongodo munange twala ba pastor Bugembe ngavudayo na mu supporting anagamba ekintu ekyo kirungi nyo munange pastor Bugembe nagamba agenda naye kumuteka muko obusente bwe obutono bwali nabo nabajiwe kongodo imbu baberenga baganyurwa mu government yeno nabo bafunibwe emirimu egy'enjawulo w'omulabira mu kavidi yako omulimu yagutandise dda era agukwasaganya era alina w'atuseko okujja abaana abo ku nguudo ku buyambi bwa Pastor Bugembe munange wamu ne government emukwatiddeko nyongera kubanga mbateerako omukyalo oyo kavidiyo kaddakiika nga emu nkomewo tweyongere yona malala been up to I'm making an effort to take away the sex workers from the street so I want them to vacate the streets so they can benefit in the government because that is I've been there before them Charles anti nachikola ku government no let me explain this in Luganda so but government actually nzamia I'm not even interested in receiving money njagala government etekewo cabinet egenda okuyamba abaana so nze nabayambako ku registeringa naye bantikako cabinet atenga iye mukyala wa Jose Kamilioni fenagwe tumanyinga Daniela mama w'abaana be munango onako lwalero atade posti wali ku mukutu gwe ogwa Instagram nategeeza government ya Uganda oba abakyala bonna abo abakola ku nsonga z'abakyala munange baveyo batase mukyala wa Wizo Sandra Teta nti kubanga esawa na Wizo yandi kolachi yandi mutabambi kubanga amukuba ate na amugana okwogera mu public agambye nti Wizo emabenga ko wali yamukuba bubi nnyo nabaletera ko story yo omwana oyo nga face yonna Wizo ajifudenga ya mu China na yes Sandra yavayo ku Instagram na agamba Wizo siye yamukuba munange yakolachi yagwa mu batemu na yeye mukyala Kamilioni agambye nti Wizo yenyini ya chimutusako atulaze ne kubifananya ebimu munange engeri jaze amuyisamu agambye omwana oyo enkovu mpitirivu nyoza ina kumubiri gwe na yenga zonna ziva ku Wizo no
Ate nga tuze keno ewa mwana muwala Shaira Gashumba wamone muninkiniwe. Gwe tubade tumanyinga Rickman munanga we tuogere rakati. Bano bandi banga vaya wakanya Shaira ye ya sose munange na agenda kwa Instagramu. Naja yobu video kuota dene bifana nyi. Ebi ya Rickman ibyo. Nane Rickman teguba debu sada chike muna yenga akoze chi. Abijeyo ate munange ako kabonero kalaganti abagala na bakoze chi. Bechaye kubawa celebrity banji betuze tulaba munange nga bechaye basoka ku deletinga Instagram pictures, Facebook pictures. Ogenda okuddamu okuwulira nti bano tebakyakuwa taganira koddala balabika bechaye naye nga go agayita mu nkubo galaga nti ababiri bano ba separating ze tewakyaliwo n'ekimu kibagatta naye nga kyona kyaki. Omuchiala speaker wa parliamenti Anita Aneti Amongo wetuogere rakati munange yavude kuluja aga yitingana galaganti president wa FIFA Moses Asim Magongo munange ye yamujeyo kuluja yagenze wabwe na twalira yo dala ente makumi atano kuota dene mbuzi makumi asatu ataba na bo babitandise dawali ku Facebook bagamba omwami ono je buvude kawo munange yafuka miraha na saba omwana owobwalo obufu mbo na yenga atabo na yabaleseo munange bataddewo na akafana nyika shiba nga balaga nti bano bali ko com relationship ne shibo no na yebona yabaleseo bwatyo na agenda ne speaker wa parliament congratulations ze munafe oluna kuraba dera joho musumba kayanja yavuddeyo na ategeza kapozo nawo baba agalana nti banange mulekerawo okuyita omwagalwawo omuyite mami oba omuyite daddy kubanga mama otosobola kubera naye mu kikolo kya mukwano oba kitawo otosobola kubera naye mu kikolo kya mukwano na yabana munange kirabika tebamutegedde bulungi abasinga obungi naddala abami bavuddeyo nga bayomba nga bagamba munange pastor toina kyo tugamba bango omuchala wemba muwasiza andabirira amfako kwegamba njoleza almost nga mama wange bye yali akola kati wemba muise mama imba siko zene nsobi abamu munange ne bamubuza kakati gwaita muchala wo baby baby owo mwana wo sobola okubera naye mu kikola ekyo mukwano kwegamba basinga obungi bonna tebagenze na kitese ekyo omusumba kayanja cheyalesi eyo nga tuvuddeyo ateye muchala pastor bujingo fenagwe tumanyinga Susan kula oluna kulwa lero avuddeyo nategeza bobo nabamvumira ku Facebook munange yagambye mumala budde bwamwe kubanga simwe abamuzala simwe tatawe simwe bamama be kwegamba gamete muina chemo mugamba agambye kababe baganda bebe nyini atoba nabo tebayine cheba mugamba atemwe munanga abako Facebook agambye kunsi kunati ako president Museveni neba we pastor bujingo munange ne mama we ngena kubanga batsera ko ka video ke kadachike mukomeho tweyongere yona malala bwemba njagala ekintu nzigala amatu so kisinzira nyayogera waluwa abantu mbulamu bwaffe nga tebamataringa nga ffe tubafuula ensonga nenga tebali kati sina yo mama wange ku social media omukadde ali ku social media mukadde nyao ali miaka 86 sina yo baganda banga abaliyo simanyi na byobogera teba sibasubira kubanga bayina kye bangamba bwe baba bayina kye bangamba bajja kunsanga omuntu yandi matarinze okubanga talimbula mu bwango okogera bamukulembeze wa gwanga kubanga lwe kisera lwe yayogera na tugala fena kati wabasi mukulembeze wa gwanga sirandi road simwami sibazadde ni muganda yange mbasi ulira Embeera heri mu bitundu by'embale sinungi wadde n'akatono mukafaananyi ako ke nkuteredde waggulu awo enkuba egenda kubanga eddamu okutonya essaawa yonna yonna munnange naye nga bo abantu bagezezaako omulimu gwabwe okubanga banunula emirambo egiwerera ddala 24 mu mataba munnange enkuba he yaleeta obuzibu buno yatandika lunaku lwali lwa mukaaga okutuusa ku Sunday ng'ekyafudde mba ebadde ekeddekeddemu naye ate embeera y'obudde ezzeemu
muto okufukuka ngera yegenda kubanga enkuba heddamu okutonya tusabire abantu bembale buli omu mu ddiini y'embeera gye bali mu sinnungi kitalo nnyo nnyini ddala bambi abaviriddwako abantu bammwe omukama abagumye emitima wamu n'emyoyo bambi ayina omuntu embale mukubireko kasimu omubuuzeeko kubanga si birungi senga tuzeeko kubimu ebyabadde ku matikira ga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda olunaku lwabadde lwajjo maama Nnabagereka munnange yalabiddwako nga munyiikaavu nnyo naye kyonna mukazi watu ekyabadde kimunyiikaza tekinnaba kubeera nga kitegeerekeka naye nga ye Ssaabasajja Kabaka embeera gy'alimu n'omwana omuto naye alaba nti embeera gy'alimu si nnungi wadde n'akatono naye nga kyonna kyonna katusabe ekyabadde kinyiziza maama Nnabagereka oba ekyabadde kimunyiikaza kibeere nga kiteerera kibi nnyo nnyini ddala bambi Ssaabasajja Kabaka awangaale tukyali ku nsonga emu eyo ebyabadde mu lubiri emmengo ku matikira ga Ssaabasajja Kabaka munnange omwami oyo Godfather ayina byatulaze ffe imbu tetwabirabye munnange mbu omwami Bobi wayini ngenda kubanga mbateerako omwami oyo mumuwulire mu ddoboozi lye nkomewo tweyongereyo n'amalala weetegereze vidiyo eno wetegereze bulungi vidiyo eno totemya wetegereze vidiyo eno bulijjo tubagamba abantu abalumba Buganda muletera Bobi Wine ebizibu nga temuwulira muvuma fenna mutuvuma buli omu muvuma ne tubagamba nti Bobi Wine ekintu kino baakimussaako era kitegeerekeka namuwakana omukazi ono mukyalo ono yazze n'agaana obuuza Bobi Wine nabuuza muntu n'asituka ekikulaga nti omukazi ekitiibwa kye ky'amaanyi nnyo omukazi yamaze okubuuza mugisha muntu n'addamu n'ayita ku Bobi Wine era nga tamubuuzizza Bobi Wine n'abanga asituka nga maye bagenda mmubuuza omukazi n'amuyitako omukazi n'agenda abuuza lukwago tunula bulungi weetegereze olabe mulijjo bye mbagamba nga muvumba mulowooza okuwemula muyinamu faida teri muntu agenda situka ababuulira ebintu bye mbabuulira kuba abibazimba obulamu bwo bwonna waliwo yangamba mu lwaki abantu tebavaayo ne bakusiima ne bagaba abantu bwe batyo tasobola kunsiima ng'ate oluusi namuggyako ssente tasobola kunsiima ng'ekintu kyekyali kiswaza tasobola kukyogera nti Godfather yamponya kino oba kiri oba kino naye tunuulira olabe omukyala kye yakoze Bobi Wine yagezaako juzi na boogerezeganya n'alabika ng'atereza embeera ne Buganda ne bamuyita kuguna omukolo n'ajja n'abaawo naye abantu baagaanye omubuuza abakungu kitegeeza ki kano akabonero kabi nnyo eri omuntu yenna ng'olowooleza mu nkyukakyuka nga Buganda ebayisa bweti nga nammwe mugiyisa we mutyo bampita Godfather weetegereze tenga yo ensonga ya Doniasi ya munange erinye wansi ne waggulu olunaku olwejjo kigabibwa kuba nti ono yatuuse ku airport ya Uganda naye nti yabadde yakatuuka webati munange ne bamukaba ne bamuyingiriza wawo mu kadduukulu naye nga abamu kuba abadde nabo ababadde naye bayinako wino ansinga ko ngenda kubanga mbalekerako ka video kano mubiwulire bulungi byonna nga we byageze mu ngeri yemu ngenda kubanga mbalekerako ka video kajaja inchuli isma olax munange yayisizamwe gali Calvin Kayanja kwota deno omukyala ade kigozi yagaze n'abagamba ebintu ebyo bemukola bya kisiru mutubulira amazima oba munona donya siya oba mulimu masali gamwe tusinkane mu video eddako bye bye mweraba kambanjulire haji kabogoza omusomi wedduwango nakola ku nsonga z'amaka ebyenfuna sako n'endwadde ezitategeerekeka oyagala kugenda bweru wa ggwanga visa eganye oli bweru naye nga ononye omulimu gubuze oyagala kufuna butuze naye nga byonna biganya mukubire ku namba y'essimu eyo okumanya ebisinga obadde naye Uganda batuse sawa ana kwa tatu sawa obazadde tano zokumacha mufunde wa mbeka kwegamba bibuzabuza ndetaga kunyonyola kuba kati nnawunze mbwamwana agambye mudonasi eyo olutuuse bwati bamukabiddewo polisi ezenga etwala kati musabire kuba si byangu naye bamukeyo bamikwano bannaye naffe tujja kankula ekintu kimu
olaba enseno nzibu abantu betu yamba tubayambe empola saba mbwa babana bebamkwata nabo mbwebogedde mbwa badda tujako yekama inanga muntu passport mbaina abana ba kani imagine bye yayamba babibadde proud kutinde abantu sibango kyabamnoza kati mbalaba bulabe Ata nako nkutu nga baga amati atuse ku migration ni mamu kababu kabimbo wa batato lo saba na mpuri denaku katimami baga ina mmosila ane this goes to get the government of Uganda bana echitolo saba na simi rembe msibiri mwe ya government mshitegera simi rembe abana babi baba babona abona faini bamupanishi ingene sinyo ata mayame misango jari na ejo wejina kwanga balalaba ingira balalaba ingira wewe ya fuma anga kushosho media za chofala wangena kushosho media ne mwola wwe mwoze na kuzina mwena wwa edato wako la kubamba abantu wako wakuma kinga adija chigozi ne kikaluvini kanja mwaga za chidoni asia adija chigozo ya gaza chidoni asia. Why are you having a dark heart, ya Adija? Simanya agenze kwa airport, neka ya anja. We simanya you are dating. Neka ya anja, president, iti wa sime doni asia. Mukola kwa airport. Are you working at the airport? Kaya anja? Ne Adija, she goes, if you are dating in Kama, please say you are dating. Stop wasting our mafuta. Simanya we are picking doni asia, then you branch off in Kajasi. Hide out and go inside there where we don't know. You don't know where the Asia is coming. Don't ask ya nya zero. Don't ask ya nya zero. Kayanja zero. Kayanja ina nya zero. Choka kayanja ya mutu. Muna ita mani vode. Don't ask ya wanya. Timu don't ask ya. Ah. Timu Adija chigozi mutu. Weso nyiwe. Adija chigozi tuwa kutegede. Oyine kwa kumutima kudoniasi. Hii, uwe ya kumutu vya ita. Nae mama. Umana alondo ule nsonga. Sima yu agenda kwa ya kutu. Sima yu alinda. Sima yu asia tazi. Antiru weni. Timu asia. Timu doniasi ya nya zero. Kayanja adija zero.